Ndi musanyufu nnyo okubeera wano. Mwebale nnyo okumpa obudde nenzija wano ne tukubaganyako ebirowoozo ku nsonga ezibaddewo mu wiiki. Njagala okwebaza abantu bonna abongera okulaba puroguramu zaffe zino n'abongera okuzisharinga zisobole okutuuka ku bantu baffe, ne bazanya abantu banno oba n'abantu abagaliza Uganda ekyukakyuka mu Uganda. Beebale nnyo, beebalire ddala n'okwongeramu amaanyi ku ebyo bye tulowooza nti everybody has a responsibility as a Ugandan okujja ne tuyambako okulaba nti tuleeta enkyukakyuka mu Uganda. Ne bazanya abantu bonna abafollowinga puroguramu kwembeera okwetooloola Uganda n'ebweru w'eggwanga. Bakyali bange abali mu Middle East awo, bakyali baffe abali mu UK, abali mu America, abantu bangi n'abampeereza obubaka ku namba yange, abasupportinga kampuni yange eya Unicare Tours and Travel Safaris, n'abo bonna abampa abanyambako okutambuza foundation yange eya Lift a Child Foundation ne business endala zenkwasaganya ng'omuvubuka ng'omuntu omulala yenna. Mwamutame Junior, waliwo omulabi waffe amuyita Lubega Ismail, omulabi waffe ku Lujjuliro TV, yagambye nti olaba otya embeera mu struggle kati? Kibuuzo. Embeera mu struggle like any other revolution oba struggle, olina okumanya nti twalina ebigendererwa bye tuliko. You see, what shapes us is our values ze tuyimiriddeko nga Nuupu, discipline, liability, fidelity. Ebyo ebitugaidinga mu revolution eno gye tulimu n'okulaba ntuyambako okukyusa embeera ey'Abannayuganda. Kyensinze okwagala mu struggle eno nti tulina ebintu bingi nnyo bye twali tuluubirirwa, omuli okusensitizinga abantu, okulaba nti tubasensitizinga ku electoral reforms, okulaba nti abantu beenyigira mu struggle, ekintu ekikoleddwa obulungi. Primaries twaziyitamu bulungi, abafuna kadi ne baziyitamu, omusango ogubadde gutuleeza enkaka nagwo ne tulaba nti tuguyitamu. So far so good. Kyatu kye tulina okuddako ye Vision 2020, okulaba nti tugiwa buli kye tusobola, okulaba nti twongeramu amaanyi, okulaba nti tumobilizing abantu kuba kati gwe mulimu ogusinga obukulu. Okay, njagala okwebaza mwenna abakatwegattako. Nja basaba musharinga mu inviting abantu ab'enjawulo. Lujjuliro TV tuli ku Twitter, tuli ku Instagram, tuli ku YouTube, so tugobererako nosanko programu zaffe ez'enjawulo. Mwami Tamala Junior, wiki nebaddemu ebintu bingi. Nja kusaba twogere ku nsonga y'omusango. Musango gwasaliddwa nga NUP eriwo mateeka era nga Honorable Kyagulanyi Ssentamu ye president w'ekibiina ekyo. Nja kusaba oyozeyoze bannayuganda bonna oba oli awo commenting ku nsala y'omulamuzi nga bwe yasaze omusango ogwo. Yes, it was a fake case. Omusango ogwo mbadde ngoogerako even before. You see, the judicial system of our country tulina gyogerako in a broader context. Tulina ekizibu nti tulina abalamuzi, we have revolutionary judges. Waliyo abalamuzi abakola decisions oba batekinga judgments ezitunuuliddwa nnyo public interest. Era omusalamuzi oyo mu ruling ye yakitaddemu public interest nayo yagitunuulidde. Omusango guno, amateeka gano baali bagakola, tebaagakola ku protecting abamu, tebaagakola nti interest z'abamu ziyitemu ez'abalala zife, nti balina okuprovinga. You see, the burden ekisinga obukulu mu court is to prove beyond reasonable doubt nti webaba bakurepinze, what are the ingredients of rape, you must prove that beyond reasonable doubt. So the burden of proof obwenkukunala obulaga nti obuyinza bwali bukyuse mu bukyamu. Delegates conference yatuula abalonda Bobi Wine beebo ku musango gono wa UP Sakena eyayita delegates conference yalina okuba omutuufu okugiyita. So waliwo emitenderwa egiyitamu
So Justice Kabito Sekana yatuuka okwebuuliza ebibuuzo mu kooti nemanya nti bano nno bye baliko birabika byakusaaga naye kyemwebaze nnyo nti not for the first time waliwo emisango abalamuzi gye basaze yayimiridde ku mazima n'abeera intimidated because the role of a judge is to weigh the evidence. So in absence of evidence eyenkukunala teriwo mulamuzi wasobola kukola judgment. Even if you go and you appeal tebaddamu musango wabula batunuulira obujulizi obwaleetebwa mu guli nti ku bujulizi buno omulamuzi ono yadde tasobola kusala bw'ati. So omusango ogwo gwabadde mulungi nnyo. Omulamuzi yayimiridde ku mazima gw'abantu. Omusajja yalina affidavit 2 amagye gamukwata. They failed to prove under reasonable doubt Bobi Wine buli kimu yali akikoze mu butuufu yalanga mu mawulire isi yali notified because bwe baamala okuregisteringa ekibiina ekyo balwakoojo era nagambako abantu abamu nti wabaawo omuntu asobola okundeetera ebbaluwa eyagoba lwakoojo entuufu ne mawulire teriimu because lwakoojo hadde contract nange omukozi we baba ngo bakumulimo bambuulira nti kino mwami Tamale atraba ku Lujo TV yanyagadde okumanya ti ensalo y'omulamuzi eno okugamba Kibalama ne ttiimu ye olowooza we forward eriki Kibalama ne ttiimu ye we forward eriki kiri ekintu kimu if Kibalama ne ttiimu ye baagala okukola n'abantu abali mu NOP oba obukulembeze bwa NOP obupya they are welcome nze kyembagamba nti because nze ninayo 99.9% nti Kibalama was a hostage yakwatibwa amagye ne bamuteekako gun point okwogera byonna bye yayogera Kibalama alabika si yali ayogera naye nga muntu mulala yayogera ng'ayita mu Kibalama. So I shouldn't lie about what next for Kibalama. Ekyo ekibuuzo olina okugenda okimwebuulize nti after losing this case what next for you? You would have asked me what next for NOP. Ekyo kye kisinga obukulu nti courts of law yasazeewo that people power is a clear and recognized political entity. Kubanga omusango ogwo gubadde so dangerous nti singa NOP gubadde gugisinze wandirabye nga n'obukiiko bwonna buyiika because in law toyinza kubeera na illegal office and you have appointments eziri mateeka. So bano bonna ba secretary general babadde bagenda bali abali ku kaadi ya NOP nabo babadde bajja kusanga ebizibu ate jjukira nomination ebeerayo omulundi gumu they don't nominate 2 times. So it was really omulamuzi yadde alina kitunulira musinga babadde basatu bandisaze otherwise naye ye omu ye talina baana kugaye bakyala be tebaliiwo wano kakati muna emisango egyomba tununya nnyo public interest nti oba ogenda okukola omusango okugenda okyusa political trend oba political because ogwo omusango gubadde muzibu nga gujja kukyusa politics wa Uganda nga bwabadde agenda okutambula. Yes, so justice yakkiriza n'abeera kusaidia abantu omulamuzi oyo. So ne judiciary erina okwekubamu ttooki fayiro ya hamu yabbibwa principal judge yatambula nayo twalaba ku Justice Kavuma nga awandiikira parliament court orders tali mu magezi the speakers vuma these stupid court orders. So there should be separation of power and institutions are supposed to be independent. So omusango guno gwalazeeko ka independence ka judiciary because it was a case involving the state and the NOP whereby wadde tosuubira nnyo level the ground. Ekyokubiri omulamuzi kye yagambye omusango bali baguleta na wakyamu judicial review. Judicial review means you are going to review the decision that was taken. There is no decision that was taken. They had to prove under reasonable doubt that the chairmanship oba obukulembeze bwa NOP bwali bwakyuka mu bukyamu which they failed. Kyovula nga President Museveni baba mulonda bwawanika engalo wabalabanga bawanika engalo ku TV nti ab'ekigezi mukkiriza president okubeera chairman w'ekibiina muteekewo engalo tuzirabe. Gali Haji Nadulu yakubiriza. So balina balondesa ki nga balonda Bobi Wine was it an election zaali ngalo. So the timing so ekyokubiri gwe omusango gwabadde baguzimba bubi tebamanyi kuzimba na misango myaka 35 kakati ogwo omusango guwadde nnyo Bobi Wine hype kati yabakuba ku bya
kubya nze kasana laba mulamuzi ngaganya take injection ku activities za people power nemanya bano kye baliko kikyamu era Segona yakola bulungi nnyo. He wanted to show the judge that you cannot rely on these people's evidence. They keep on shifting goalpost. Dulia majega ankwata atenze yalagira security. If you wanted security, go to the police station. Lwaki atobwa lwaki oba ogende wa CDF? Yes. Is it a national threat? Is a national threat that you are supposed to meet the CDF? Man, to meet the CDF is not something easy. Era CDF naga, no, I met him before, but we don't have the minutes of the meeting. So, okay. Omusango gwa Nopo gwabakoze bulungi nnyo. Bobi Wine ali ku ballot paper. Ekyo tewali okubuuza. So the government should look at a situation how they are going to handle Bobi Wine. Yes. Kwatuzeeyo mu 96 wasemwogerere. We have a two-horse election. Kakaluka abantu bameka? Babiri. A Catholic Muganda and President Museveni. So we have gone back there. So the state should do. Mwaka kalubaleeta akalulu k'ebiveera. Kati state ino okusalawo engeri gyegenda okwandolinga Bobi Wine bamukwata bubi omutayinza bakuba mu politics n'abakuba ne mateeka state ng'erina sente muyina ne balooya muyina buli kimu kwa President Museveni bamulimba nti tusobola okukiriyalinga eno mistake yakolebwa balwakoojo mbu having Bobi Wine been okuregistaringa ekibiina nga tetumanyi we can clear okulaba nti ekibiina ekyo tukijjawo nga tuyita mu mateeka. Tamale era weekend ebaddemu ensonga endala mpitirivu nnyo omulabe waffe zandyagadde okukubaganyako ebirowoozo. Tulaba DPC mwine mukono mpaka yakuba tiagasi ku butaka bw'abekika ky'Embogo yakuba tiagasi yali omungi ennyo era gye byaggweredde nga atindize agenze yetondedde Bishop yawumula Bishop Kagwa yetondedde Bakabaka ba Buganda yetondedde Katikkiro yetondedde Omutaka Kayiraga Ajule ne bamuwa transfer namutwala e Bunyolo gye byaggweredde nga n'ab'ebunyolo bamukoze eki bamusambaze ebintu bino biwa kifaananyi kiki omulabi waffe kyandyagadde okumanya era kiwa bwegendereza kyobo mulabi waffe bwandyagadde okumanya embeera nga bwetambula. You see, it's not the first incident. I don't know what the Uganda Police Standard Unit is doing ekwatisa empisa eno si incident esoose tuzze tulaba bannabyabufuzi nga banyigirizibwa eri abakuumaddembe. Yes. The state oba abali mu byokwerinda bakoze bubi nnyo President Museveni. They are under panic. I don't know why. Why are these people panicking? Because the reports that people make, the agents that make, who are in the field of intelligence, they are not there. They are scary. That people power egenda kuteekawo Red Army. People power bagala kwokya kibuga. Since the times of Kayihura, every idiot who wants to make money, I'm sorry to use that word, ateekawo report bwekyo. Bano bayekera. Bano bagala kwokya kibuga. Bano, so the state acts under because intelligence ekolera ku report. Yes. When the report comes, that's when they make operations on reports. Never know kati omukolo oguliko Bishop okukubako otya tear gas. Yes. Ne Saabataka. So Bishop prayer gye yabadde asaba ekitambiro kya misa kyabaddemu COVID mbu Katonda agenda lwala. Kati banange tosobola kukwata ku institution ezabbiri ng'ogenda mu kalulu. Yes. But batya nnyo Catholic Church because Catholic Church tesaaga eyina system okuva waggulu mpaka wansi ate ng'eyina command ekyo teri nsi etagitya. Era embassy esinga amaanyi mu Uganda ye Vatican nsi ntini naye muganda wange ebaalaala eyo tezannya eyina sente papa yekka yakola enkyukakyuka mu Uganda president n'ataddamu na Archbishop Wegundi mukyusiza Ssaabadinkoni Wegundi mutadde bweti ng'agikola munsi eri foreign. So kyabadde kibi nnyo omusirikale oyo ataasoma social intelligence abantu bali mu kitambiro kya minisita n'ogamba Archbishop mbawadde eddakiika 5 kyabadde kiswaza nnyo kintu kibi nnyo. Twalabi abantu ab'enjawulo nga beekalakasa twali tubakavalinga wano ku Lujjo TV nga beekalakasa balaga obutali bumatuvu bwabwe era gye byaggwedde nga bavubuka batutte ekiwandiiko eri Katikkiro wa Buganda ekitiibwa Charles Peter Mayiga ne bamubaako ensonga ze baagala Ssaabasajja Kabaka asiime zikolebwe olw'okutyoboola ekitiibwa ky'abataka
n'ekitiibwa ky'obwakabaka bwa Buganda. Obuzibu bwenina n'obwakabaka tebulina nnyo position gye buyimirirako eri awo nti eyimiridde ne balemera ku nsonga. Kasinje Hassan is a very good man. Era poliisi yekka kati gwesigazizza. Era nze singa nali because yali akulira Interpol. Ne bamuleeta mu by'okulimba ng'omwogezi wa poliisi ne bimulema musajja watu kwatasobola kulimba talinganga enanga. Nti gundi gye mwalabye wa Bobi Wine yabadde munyenyi. Wano Sebulime we bamutta yasooka gamba yali agoberera Nantaba nti Sebulime yali agenda kulaba mwana we ku ssomero. Story ate n'ekyuka. Sebulime ate n'afuuka omutemu. Order nezikyuka order from above. Yes sir. Kakati tuddeyo tusooke twetegereze omusirikale ono ani yamuwadde order. Nedda n'abasirikale bano abamu bambi nabo tusooke banne tutunuulire omusirikale tasobola kukalinga out execution of an operation nga tafunye biragiro kuva wa mukama we who ordered this man okuba bishop ne Saabataka tear gas. But you know they have created the Banyampi. Tatanga yawandika kata the politics of the Banyampi. Bali ababikola. What does it mean? What does Omunyampi ye muntu akola ekintu. Omunyampi ye muntu akola ekintu nga si yakikoze. Nga just bambi bamutaddewo nga kiwumbe nti mu Bank of Uganda Mandela n'Embire bebagirako sente bebateeka ebitereke byabwe ku sente ennyonyi zaali zireete z'eggwanga. Bo tebakola ki? Tebakwatibwa. Kati ono Munyampi Malinga Commission of Currency ye yagobwa. Kakati wano mu Bank of Uganda governor yayina obuyinza ku Bank of Uganda ne Bank of Uganda engeri gyetambula. Deputy governor Kasekende ye yayina okugenda. Kakati ne wano wali Dodovinko akubye church ajjeko amasanyalaze ajjeko buli kimu. Kakati order ejisaka amasanyalaze mu capital. Ate nomala bambi afande Nakalema nakwata bambi bana aba police. Embwa tesobola kulwanisa mpologoma. N'aba police bano we should go back to the people our orders mu security. They are the people abayina okwatikwa. Bano just bakule radio call zibali wano. Nti banne nsanzeeyo bishop ne Saabataka mbakube tear gas. Ani eyalagidde. Olw'okuba nti system zaffe tuzisimbye nti abaana b'abali mu buyinza be bali mu key positions ezisalawo buli wamu bo tebagobwa era tebalabika era teboogerwako. Olw'okuba nti amawulire gaffe gaawambibwa mmwe abakozi okutubuulira ebituufu zino ezammwe z'online media zino story n'efuluma nga ayawadde order tebamwogera. Oyo omusirikale tasobola kwewa biragiro. Naye nze omusirikale wemunenyeza nti an lawful order is not an order. Order nga yakisiru tebeerangako order. Tebasobola gati genda okuba abantu amasasi naawe n'okikola. Ugamba sa eyo tesoboka. You cannot execute that. Siche nasomerera. So we should go under professionalism mu bitongole by'okwerinda. If you find a bishop ne Saabataka have social intelligence bagambe nti omukolo guno gwategekeddwa gutya. Abavubuka ekimu ku kiwaniko ebimu ebyali mu kiwaniko kye baba Katikkiro fengo Lujjo TV tasobola okukisomako. Mwalimu ensonga zino wammanga basaba lisiti y'aba DPC bonna bonna abali mu Buganda efulumizibwe. Well, ba DPC ne bona kuba lisiti yaabwe abali mu Buganda. Yes, naye ekyo tekijjaawo. You see security is a tunnel. When you are talking about Ensobiza Kaka, toyinza gamba nti Minister wa Security Eri Tumwine ne Internal Security Minister wa Internal Affairs General Jeje Odongo. Yo ezikulira empisa. Yes sir. Ani azitwala. So nadisubide nti Ochura yandize ne yetonda. Instead of sending omusajja omulungi Hassan Kasinje. Okay. Tukyagenda maaso okubatuusaako embeera nga bwetambula wano ku Lujjuliro TV. Network ekankanamu. Network etusumbuwira ddala naye tujja kumalako okulaba nga embeera egenda maaso. Okay, bintu bingi ebibadde mu wiiki enjala tukubaganyeko ebirowoozo okulaba nga embeera egenda maaso. Sebo wiki yemu twalabye Honorable Kyagulanyi Ssentamu ng'asikana Katikkiro wa Buganda e Bulange Mmengo. Omukolo gwabadde gw'amaanyi nnyo. Katika Honorable Kyagulanyi n'aloopa ensonga embuga n'ategeeza nti agenda kwesiima kuba president bwa ggwanga Uganda.
ngasaba obuwagizi okuva n'aba Buganda. Yayogedde ebigambo bingi nti atambudde Uganda yonna obuwagizi babumuwadde naye nga kikulu nnyo n'ewaka gy'ava gy'asibuka olaba ng'afuna obuwagizi. Okiwa Katikkiro n'akkaatiriza n'agamba bonna abaana ba Kabaka tayinza kuba ng'abasosola embeera bwe tubo yabadde walaba embeera yabadde ku Wankaaki wa Bulange abantu nga babembedde nga bayitirivu nnyo nga bazze okwerekerako Honorable Kyagulanyi Ssentamu ngazze embuga e Bulange Mengo. Buli kimu twabadde tukikuba live wano ku TV yaffe Nganzi era mwabigoberedde. Mami Tama njasaba oyogere ku nsonga Bobi Wine and Buganda. Museveni jojuzi Honorable Kiwanda bayisa enteekateeka n'agamba nti Buganda for Museveni. Baali nayo. Baagala Buganda ng'eri mabega wanyu. Ne Wakatikkiro baaliyo. Yes, the president knows that the central region has been hectic. Ebadde muwa obuzibu okufuga. Yes. Central region eno. Because anybody who wants to make a revolution, you must have Kyaddondo. You must have Wakiso and Kampala. And the government yonna etayina ezo. Wakiso ne Kampala nga temuyina bitundu ebyo ebibiri. Muba mujja kgenda mu kye bayita militarization of the area. Nti amagye gabeere mu bitundu ebyo. That's why you are seeing they are creating so many armed detach mu kwetoloola Wakiso ne Kampala. Yes. Abasula government tebajja kuva Lukunjiri. Tebajja kuva Acholi. Kyova olabanga president bw'alumba Lwenzururu region. Natta abantu b'omu mbere. Yes. It doesn't attract some international actors. But when the president wakuba abantu bana mu riot mu kibuga Kampala ba actors bakola ki balaba. That's why waberawo kwekalakasa ne currency ya Uganda ku stock market ekawano mu Kampala. So the central region, but the problem with the central region, we have never had a clear position. Kyekyo politically. Lero tuli ku kino, enkya tukyuka tudda wano, enkya ne tukyuka ne tudda wano. So tulinganga abaluwo e Kenya, abajaluwo, nti ennyumba y'Odinga bwe tusalirawo, tubeeraawo ne tugoberera, naye nga tusoose kwebuuza ebintu ebimu. So Bobi Wine ogenda e Mengo. Okay, tugende Bobi Wine yabadde ejjo ewa Katikkiro. Tukyayogera ku nsonga eyegenda maaso. Badde okyanyonyola. Bobi Wine ogenda e Mengo kintu kirungi nnyo okusesenkana Katikkiro, because what the NRM government wants is to be isolated. Nga tebamuwa nnyo institution zino nga tezimuwa nnyo relevance. Era kyasinza okukola kwe kuteeka institution zino okulaba nti ateekayo abantu be okulemesa Bobi Wine. Naye ensinkana abadde nnungi nnyo ndowooza bayogedde ku bintu bingi. Leka tusubire nti enteeseganya zino tezijja kubanga nteeseganya ndala zonna. Tulabye abakulembeze ab'enjawulo. Bobi Wine si yasoose okgendayo. Tulabye ku bambabazi nga bagendayo. Besigye agenda ne bamuwa n'erinnya erya Buganda. Oba olijjukira? Sirijjukira, soodde nzijukiza. Erinnya lye baamuwa. Ne President Museveni yagendayo ne bamuwa obwa Ssaabataka bw'ekika kyaki. Yes, bamuwa omutuba. Bamuwa omutuba. Bamuwa omutuba mu kika ky'ente. Ne bamwaniriza bulungi nnyo ne bamufuula nti naye wamaanyi nnyo mu kika ky'ente mu Buganda. Akati ate omu ku bataka waba akuba abataka banne ttiya gaasi. So kibeera kyewuunyisa. Naye nga kyabadde kirungi nnyo. Waliwo abawubeesa eŋŋambo mbu Buganda Katikkiro yagiwamba. Ebyo ebibooziboozi ebya propaganda ebimu ebitaliiyo. Naye nga ensinkana ya Bobi Wine ne Katikkiro, it is shaping a clear vision for this country that Bobi Wine yava mu by'obuyaga najja n'atandika okuteesa ne ba political actors. Kati muntu wabuvunaanyizibwa. Muntu wabuvunaanyizibwa nnyo. Uganda is a big political actor mu politics wa Uganda. It's one of the cores. That's why waba tewaliwo nteeseganya bulungi nnyo wakati wa Mengo ne Buganda ne government tuba tujja kufuna ebizibu. So Bobi Wine kimuwa mileage, kintu kirungi nnyo okusesenkana Katikkiro. Jozi wano yasesenkana Omulangira Nakebinge. Yes, he has evaluated his status. Ensisinkano ng'eyo political abanumpu bagifunamu ki? Abanumpu kye bagifunamu kimu,
oko identifying ne Buganda chetu kiroji joga bugenda bukalulu nekinasinzira government engeri gye nakitwalamu government eyinza okusaayo sente eyinza okuteekayo amaanyi ne government nayo ino okugitunuulira nti nayo nga bw'ogiraba nayo bwewakinga closely because President Museveni kyatayagala is Bobi Wine to have anybody any institution gya-identifying nayo politically bino ebyokunyumyamu obunyumya tugenze tuli bakika kya mbogo ebyo President Museveni tabiinaako buzibu but to have a fruitful discussion akitira ddala mwanyi fruitful evaamu ebibala sigenda ali ku muzindaalo nakwambala masuuti nemugaa kaakati munange tuzze embuga no okujja embuga olina okuvaayo n'ebiri tangible nettu ettu eryo liva mu bye muteesezzaako because NUP is an entity now kitegeeza zensinga n'ez'emikolo Museveni tazitya ebyo tabitya olwalero Bobi Wine ne bwagenda ne banwamu kachayi ne katikiro ate discussion behind the camera bayogedde kiki kye basizzaako essira because you are in the center central region gyatayina he knows tagiina president tayina central region yekyakimanyi kakati in absence of a central region gemaje golaba Emmengo Kabaka edda yakuumibwanga baki Bambowa kati yakuumibwa ki Mundu akuumibwa Maje the Maje is a center of authority nti mu discussion we muba muli bulungi nnyo Maje gakola ki Emmengo so the decentralization of authority okuwa kabaka ku maanyi so Bobi Wine alina okugendayo najjayo ebibala si kunwa bulule kakyayi nti ketunyumyemu Mwami Tamale kyekimuyamba is recognized his status abantu kati basisinkana bantu babuvunaanyizibwa the political politician could want to go to Mengo hafuneyo discussion nabo because ne Mengo nayo ina okugitegeera nti nabo balina okwawutulivinga every regime kabaka wa Buganda mugezi he must outlive obwakabaka bwina okusigalawo at any cost oba government kyezze oba eriwezze bwino sigalawo kubanga y'omu ku baabaleeta kabaka yali omu ku baaleeta government Mwami Tamale Mwami Kyagulanyi Ssentamunga mwana product ya Buganda azze Emmengo ku kitebe ekikulu eky'obwakabaka bwa Buganda golowooza ensisinkano eno omuntu waffe wa wansi tugambe nti at this time Buganda limega wa Kyagulanyi nedda kitegeeza Buganda teyenyigira mu byabufuzi. What do you mean by Buganda? Obwakabaka. Nawe sebo okola obwakabaka nawe oli bwakabaka. You were a product of the kingdom. Wategedde kye nagambye nti ennyumba y'Odinga iyo mujaluwe Kenya kasite salawo so sijja kulaba nnyo Buganda nga eze physically ne semogerere bwe yali emuwagira teyavaayo physically nti tuzze tukola idinge ne government but they can support, they can okuwagira Bobi Wine, they can come out and talk about ebintu ebiruma abantu oku brutality ya police kubanga nze ndiri yo list sijja kujja wano njogera ebikukyamukiriza Bobi Wine si yakasooka okugendayo and you should know the institution you are dealing with abasiraamu abo balaba kyensinga obbagalako boka sitabagambe ekintu they don't change their position bakikiririza bamazima abo abasiramu be babadde basigadde nga institution kati eweebwa ekitiibwa towulirayo biragiro neffe wali ewaffe goloza katolubwa mayawangula constituency eyo lwaki the Catholics mu Lubaga basalawo era ojja kusanga poko joint nga zeeyongeddawo waggulu goza kijja lwaki kugoba musiraamu yes gemazima kakati abasiraamu babadde bakyalina centralized command Latifu ava mu Kalutu nga odevaawo basiraamu bakulembeze b'abasiraamu bebyawe bitambula go against the religion ensingo bagiki Maria yali tabakola mu comedy wano teyetonda so Mengo kyetayina tutajja kubeera ku position yemfe very long time. Apart from that occasional activity we received this week what other support do you think eyinza okuva Mengo kuyamba Mwami Kyagulanyi? Kyendowooza kye bajja okukola era kye babadde basinga okukola izo okwogera ebyo
ebiruma abantu kwogera bwogezi but if you think that bajja kujja bakola idinge endagaano ezasayiningibwa mu 29 tozimanyi after 29 okwekalakasa kwekayumba President Museveni realized that there was a gap. Tontabala sikutabala. Not tontabala sikutabala. Wasomako ku 49 laws of power. Robert Greene. Sebo nazisoma. Kakati 49 laws of power le mwega. Abantu bagyeka identity yaabwe. Yes. Kyobalanga President Museveni okulwanisa Abaganda akozesa ki? Baganda. Create Abaganda abatanyumiriza mu identity yabo, abatali proud of their identity, abatali proud of their culture. I'd love to mention someone kanchire Apekaidi South Africa kyebasoko bakolo kimanyi? No. Kubafuula obuddugavu ne babufuula obuddu. Mu psychology tukiita imperialism. Okulooza nti bali ba kitalo. Imperialism. Waliwo tribe ez'amaanyi. Waliwo abatakwatwako. Nawe n'okikkiriza mu bwongo obwo. Superiority. Fe Abaganda tulina kubeera bwe tuti. Era maama ebyo byabwe. Bannyini nsi. Ekitali kituufu. Okwenyumirizaamu. Kakati kyasooka okukola. Nti if you want to fight Mengo, create a group of their own that will fight. Gwe wasoma story ya Kagame Kutesa teyagenda Kiduma ko yanasaida bomba bebagoba Honorable Kutesa teyagenda wali mumevuye jachuka mugendo la report ezo so ulwachi bano muwezo manyiwe yagamba Justice Ogola where were you when we are fighting imperialism Ogola because he's not coming from the west even if he's a judge you have to remind him teyalwana so we have created that class. Secondly, bavuwaze. Musisi bwalete amateeka ago. Tagaleta mbalala. Genda dede kiri mwacholi. Camps, concentration camps. Omuntu nagamba koni. A primary 7 dropout can really have power okuteeka olutalo mu Northern Uganda emyaka 2. Koni lwaki takwatibwa ku military je tulina n'abagezi betwetenda koni singate yakwatibwa da muganda wange Kasese bwe yali beringa yasoka bakolaki he killed them to send a warning kwabo abeita abekitalo nti ekinaabatuukako because fear ensi bagifugira ku psychology create fear create poverty create anxiety create panic Chobolanga boyambala akakofira yakakanupu obatiisa. Enkofira. Ebifaananyi ebya Bobi Wine ebiri mu town mani bibatiisa ebyo. Nabo tebekkiririzaamu. Bana basajja mu batya buti naye nabo tebekkiririzaamu. Kalifaananyi kya Bobi Wine kikoze eki. Lwaki kiba kikutiisa? Omugezi wa poliisi agamba nti kisasamaza kiremesa abantu ogenda okukola. Wow. Enanga. Kisasamaza kiremesa abantu ogenda okukola. Oyo si enanga. Kati ate oba erinnya ly'oliwulira. Yenanga. Kati ate obuuza ki ekirala. So yagamba ekifaananyi kisasamaza kiremesa abantu ogenda okukola. Mbu babitimba KCCA wetakkiriza. KCCA teyina wadde teeka erikigamba gendo gyewo ekifaananyi kya candidate analesa omuntu oyo nyini kizimbe kwa toyinza kutimba kipande ku kikomera kyange okitegeera toyina kutimba kipande ku kizimbe kyange unless the bagaggas in the capital kwa eri property yange personal property kati in absence of personal property KCCA as personalized ne you know revet government totimba kifananyi ku luguudo kuba akolansi fa bamukola kaka naba amasabo nabo baveya ayogerera amasabo tojja kutimba kifananyi ku sabo lyange kati yebe election so tatus kana kukozesa mateeka kano kunoonyamu ba candidates bamu nabamu what am I saying that the Buganda eyali prestigious eyali proud basoka ne bajavuwaza tobulanga etwali collecting ettaffaali baliyimiriza bagala musabe kunganya bilioni yagala kutegeka buyeekera omugagga tafugika
abantu balina kuba baavu kakati n'olaba nti bagoba bodaboda n'obagaba ne bodaboda ziri mu Buganda wokka first have a bodaboda act ekola mu Uganda yonna don't centralize one region embalala teziriyo erukunjiri teziriyo ziri wano wokka so man there are so many things ndoza tujja funa topic nkulage how our prestigious kingdom egenze ngesebengerera nti Kasinje yalina okujja akole kiyetonde Mwami Tamala Emirundi Junior abakyatwala ku Lujo TV program olujegere buli lwa kubiri twafunyemu entataganyisi butatuno okubatusa ko program yafuna ku Lujo n'olwempereza y'empereza ya Peninsula batuuseko program yaffe n'olunaku olwaleero wiki yemu Honorable Kyagulanyi Ssentamu n'olukiiko olukulembeze olwa National Unity Platform lwalangiridde mu butongole nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu ajja kwewandiisa ng'ennaku z'omwezi 3 ku ssaawa 5 omwezi ogujja okyegera ssebo President Museveni ajja kunominate ya kunaku lwakubiri tusuubire ki era Munnayuganda kigamba yeeteekereteekerete olunaku lw'okwewandiisa kwa Honorable Kyagulanyi Ssentamu? One, it is the same date. Kirungi nnyo in fact olwo olunaku abanopu balina oddukuza abanopu balina okuza ennaku bbiri bwe baba bakutte obuyinza mu byafaayo byabwe ye ke kalulu k'ekyaddondo kajjukidde 2017 aka ono wa NRM Sitenda Sebalu erinnya lye balina oddikuza ennyo n'okulijjukira ye first freedom fighter yasooka mu NUP wadde yaliwo NRM kubanga singa tava kukola buvuyo mu kalulu ako osanga Bobi Wine ye muzira waffe yasooka sa kalulu aka Sitenda Sebalu balina okukajjukira date eyo bagikuzenga ye yaleeta enkyukakyuka mu Uganda olunaku olulala bannopo bwe balina okujjukira lwe lunaku omulamuzi lwe yasaze omusango olunaku lwaluwa no olwaluwa tetulina ddukuza nnyo because siina nnyo okujjako okujjukirako kawuma olunaku olwokusatu olusinga obukulu mu byafaayo bya NUP ye nomination day yaabwe nti Bobi Wine we bamunominatinga it is a good trend era lujja kuba lunaku lulungi nnyo but abanopo basobere bino wammanga ku lunaku olwo freedom ejja kuba ntini era okuva olunaku lwa nomination 3 November yes up to bwe tugenda okulonda things are going to change embeera naba yakazigizigi embeera egenda kukyuka tugenda kuba ne arrests kidnaps kuba kubembooko but aba people power they must demystify fear balina okwejjamu okutya to fight a dictator is not for faint hearted you must be somebody to get God must be burnt with the fire so that it becomes what pure Shakespeare agamba atya Shakespeare omanyi wagamba nedda sewa Shakespeare namuwandiiseewa Shakespeare agamba nti friends are like gold they must be burnt with fire so that they become pure God ya zaabu ayita muliro ab'emikwano babanga zaabu balina kumala kuyita mu muliro babeere pure President Museveni okwata abannupu kati bo bajja kulonda bali mu makomera bajja mulonda bo bajja mulonda bali mu makomera tebajja kulonda famire z'abaliniivu ze yakutte nazera tezijja kulonda okwatayo omunoonyiza 7 kakati ebyo byonna naye nga nzijja kuba lunaku lulungi nnyo eri abannopu balukuze baveeyo bamusupporting ekyokusatu we must mobilize tulina okumobilizinga mu bitundu ebirala tuleme ku akakiiko kasaba abantu 2 ku 3 abeerekerako presidential candidate abula ate President Museveni bamukkiriza okutambula n'oluseregende lwe lw'emmotoka nga president ng'ajja okwewandiisa kakati gwe byokunga abantu mu Mutamalenze sibitegeera
tebijja kusoboka ebintu ebimu poliisi byegenda okusaba tebigenda soboka kubanga wabaddewo omukole tukyalina obulwadde bwa covid wabaddewo omukole kololo recently ogwenabyemu wabaddemu abantu 5 wabaddewo omukole kololo nga gulimu abantu benka bakandidate benali mu Kampala 5 49 laws of power zigamba nti kasita omukulembeze atandika okulagira nga abantu ebintu babizalawa pawe eba etandise okugenda kyova olaba nga bw'aleeta directive za covid yayongerezaako ki LDU President Museveni yayogera ku TVC ya President Museveni yafuga eggwanga lino ku TV aseka ne kamera bwe zivaawo ng'agamba nti mbasindise mu mayumba naye tebajja kgenda LDU ng'etandika omulimu gwayo ate ng'akomawo ng'avuma LDU pigs because era etteeka eddala ligamba mu 48 rules of power never appear on the scene always use people so that at the end of the day become the victor Kayihura ne Tumukunde balwanagana baleke oli oyinza n'omwongera amaanyi nga munkubire so that bw'ovaayo n'obagoba ng'ensega omusajja mugezi nnyo oyo he has solved the security but everything originates from him. What is he solving after all? For 35 years we have realized that there is organized crime by the state. Bakulimino chifesi yaddawa simanyi bava Sudani babulanga kondo mubanga mundu ba chifesi katulaki tebaliwo. It was a project. Njagala okwebaza mwena abakyali ku Lujo TV program olujegere tubanetama emirundi junior tukubaganya government egenda sanga obuzibu. That's why bategeka okuleeta abasirikale emitwalo 15 mitwalo 5 bali bagenda okwongera ba constables. They have realized that mbo waliwo abagala okutabangula emirembe waliwo abagala okwokya ekibuga waliwo reports this but what security should do is to call civilians basome ku reports ezo balabo bazikola sense. Okay. Other than ogamba nti bakwate budget because buli ayagala okukola sente okufuna sente za operation akola report yetiisa. And I think the president doesn't have time to look at the whole report as some recommendations. But every recommendation eriko sente 10 billion just to spy on what people power supporters are doing. Mami Tame Junior nga tumaliza tulabyewo ensasage etambula ensangu zino mu Uganda eri bannaffe abeegatta ku President Museveni. Mulimu Mwami Bajjo Bajatabuse Ashbakato Abanja Nteze basajja mive naye alumye ejjiiko bonna beekokkola Omwami Balamu bamwekokkola. Njagala kumanya ndowoozayo obuzibu buvaawa mu nnyumba enkulu. Abo bonna mperekeze bonna boyogedde nze sina na budde bwabwe because kati nze omuntu nganze political analysis okuddawo ndizikasinge babajjo baki mperekeze bagambe bebasuubizibwa tebabifuna. Balamu afuuse Balamu afuuse omuziziko. Balamu babamukozesa balala ne bano. Balamu thought that if oba buli omu alina handola we mu government buli omu alina godfather we. That's why osanga minister nga Namugwanya bamujja ekibuga nga kansala ne bamuwa minister nga talina na urban development aze kutereeza kibuga. Kakati of what importance and the added value is Ashbaga Kato to the government. DP bajijjamu abantu naye abantu abo babatwala mu positions ezina service delivery nti mirundi bw'oba onzija mu people power bakuwa ekifo ekina national importance either you a minister because you have additional value on something. Now Ashbaga Bajjo baina added value ki. Secondly Balamu abasinga obwongo. Balamu is a mafia, is a businessman. Tatunulira NRM as a political entity. NRM is a company. It's a business. Tutwaleta amale wa President Museveni batuwa obukadde ebyo tumuweko 10 tutwaleke ebibiri. That's good business. Bakola bwa bloka. Balamu ewa president yani taina kyali is just masquerading
on people bali abali emabega bujjo tuwulya Balamu ayita Kasani kusasira mukama wange kitegeeza mu Iraq Catherine kusasira singa Balamu amaanyi Iraq ki kusasira ina kifo ki is a presidential advisor appointment letter yeriwa so jimubuuza appointment letter yeriwa advising Museveni on what kati Balamu kakana advising President Museveni on what kusongeza mu kibuga Kampala is the president advisable zavuka mugendo oba ye advising aba advisor be oba President Museveni never advisor bakuvuga obugali oba President Museveni never advisor batayina mu motoka na advisor batamusinkana abatamusinkana nganako kino tatange yabigoba kati bya na advisor hiyo omugenda yaba advising ili mu America mu Trump America timanya mu todomi we ya advisor we ku omulabaddi my father has a car 355 million with military police with missile we advisor Jude we advisor Jude ne yamulabaddi ne Catherine ayine motoka Catherine ayine motoka nane security ayina security kati Catherine bwatukira okulwanira ne Balamu that means all of them tebalina bye bakola gwalera bye mu yora enga commissioner gundi arangira commissioner omulala commissioner wa taxes ngalwanira commissioner wa customs nti gwe wabentezange to have things president yaba byakola Balamu akolera because President Museveni okuleta abayimbi abo yali agala kulaga Bobi Wine kumunyoma gwe sisobola kulwana naawe bano be basobola okulwana naawe nagambe ekiruma President Museveni ti Bobi Wine kutula mu iPod nga bateesa bakola conference nga nkyasomera Makerere ne babaleeta bonna I remember ojijukire yes ba professor batano bagobe Nelson Mandela ya Nelson Mandela lwaki baita Bobi Wine lwaki muleta Bobi Wine omanyi nti Bobi Wine yamukuba point nga wolo bwekirapinga bwete amwe psychologist na president nga anyiza President Museveni asobola okutula n'embabazi era ye bano bambabazi ba muntu babesije okumuvuganya musanyufu nnyo badde eri ku faamu zaabwe erwantama nayo no iwe mwana we kati nija tukole bwetu kati onana mugamba biki tubanga Bobi Wine agamba Museveni nti fala laws of civility tazimanyi taina kamumanyiko nze president Bobi Wine ata Museveni fala kati inze mirundi ninawe enkoma era tatanga nti nkwegayiridde vuma buli omu ne president muleke bali bonna bavume tuwali ne president ne mugamuze I cannot discuss the problems of Uganda with president mujjamu nino okubyogeranga we biri kwasi teri anfuga kakati Bobi Wine nze president yansomesa kakati ya Bobi Wine tayina kamumanyiko tabana kye basharinga onali mu generation ndala onali mu ndala ne bano kyobulanga naganti bamba bazaawo bagende empola kati yazeyo mu government twali wali Makerere abana bajja batuka mu mirundi mugenda fo obugafu mbabaze sente zaayina mbabaze agenda kukuba Museveni baba MP abamu abatabala ne badduka sebo ne begatta ku go forward nze mirundi ogambe nti mbabazi ne Museveni basobola okudisaguluinga kuki family ziri zimu mulamu wona ate ye waseeri kyovula bangu okufightinga corruption mu Uganda kizibu omubbi obunoonyeza mu URA kumbe sengawe ye commissioner general wa Bank of Uganda ate kojjawe SSP mu military police ate jajjawe oyina okunoonya omubbi mu institution nya naye ng'onoonya bano bonna bamuprotecte kakati Bobi Wine kyebasinga omutyako tabamanyi tasomangako nabo oli Kenyatta Moi yali musomesa nga bano beeriti be Kenya Salia Mudavadi Wetangula Kalonzo Musyoka Raila Odinga ezo na family nga zimuzalawa musomesa akwata omugogwe ninga Kenyatta ayagala nnyo Moi lumu yamuyitako mu State House ekiro n'atamulaba Moi n'asula ku ntebe ebweru nga ze kulinda ati mukama wange nanti yampise n'abeerawo okibayita omusirikale omu yakubako Moi empi nga Moi bamuzalawa naye Kenyatta bwe yafa mama ngina yakwata essimu n'agikubira Moi amga the eyes of the nation have closed bali tebamanyi abali beyita ab'ekitalo
Moyi yalangirira okufa kwa Kenyatta nga ADF ayimirira president mabega ayimiridde mabega ga Moyi. That's how Moyi became powerful. Aina square Moyi zetaka nyingi. Era Moyi bwe yavaako nayagala aleete uhuru onaliko. Banakenya ne bamuzira. Kabira bwezi mu bbala maaso mamyufu ne bwe tuwadde family ya Kenyatta tujagalo tajja kutufuga. Tajja kutufuga. Kakati Moyi n'amala okukwata obuyinza talina kintu kye yakwata ku kya Kenyatta. Byonna ebya Kenyatta monuments yazirekawo n'akola ebibye era bwe yamala obuyinza n'abuzaayo mu family. Kakati bambabazi be ba Moyi. Bawulize eri embuga. Sejjusa abutukola na bundagaano mwana wattu. Era bonna tebamwagala. Ono Bobi Wine bonna tebamwagala. Bano bonna ba political actors tebamwagala. Bobi Wine alinga omwana eyazze waka n'abasanga nga muli emmere nga temwamutegekera. Gomanyita abasajja bano eggwanga bali ewadde. Waliwo vice president, waliwo oyo omunene ali mu state house oyo tajoze kitalo. Mbu yali asomesa ideology. Nga sebo naye yerabanga president asomesa ideology. Ngeggwanga bali egabanya. Uno mwana yakyusiza political trade ya Uganda. Era we wabaawo omuntu ayagaliza Uganda emirembe yebaze Bobi Wine. Bali badde batuka pichalinga dda. Waliwo oli oyinza ogamba Jesus Christ, Son of God. Ye yali alowooza kuyita mmaje banyiivu ekitenkanika. Abaggyeko omugaati. Gwe mbubeside musanyufu. Bajjo Ashbaga mugenda baniza mu opposition. Toleetanga abantu batalina mulamu mu discussion ez'abantu. Ashbaga bajjo mwena ale muti bakoleyo ki? Gwe Ashbaga bakuwente ziriwa. President Museveni alina abaana babalwana tebannafuna gwanda akuli ababloga. Babloga. Bye biki ebyo byoyogera? Babloga bye biki? Bya ku Facebook. Kwe mpaka ati wano mutabani wambiro sikatide todanga mukogera bya busirungani bye biki ebyo byombuulira bayine mundu mmeka ne mu covid baba wa mmere yenti ebyo babala mu babikola atabala mu yetamanyi babloga bamubala mu baba wakachere n'akanyama babloga bamubala mu abawa sente nete basobola kumuyamba molono olutalo bagenda ku kasitola ne bala mu naye mufunyo akana kashibaga katakata ina wadde toilet mu kibuga nakono okawalana nedda yakwata abasajja mivule amugabye genda kufaamu wekubye ebifaananyi atamazayise banna mawulire ye yaleetera abasajja mivule ebizibu mbufaamu siye ate nga ye yamulukira omuzannyo oli buloka nze I have seen Balamu once twasisinkanako nambulira nti biki no walungi wolo ne mugabalamu my father has been in the state house for 14 years. Emyaka 10 nga mwogezi wa president chichicho nnimba mu state house. Tewali. Chichicho nnimba yo. Ogenda kungamba. Balamu naye yali agala kutwala. Tamanyize gwaza. Wefirizo mukisa. Oloza ffe tuli basiru. Tamanyize gwazanyirako. Ze ndi musajja mugezi. Yaya kutwala ku lujuliro. Ku lujuliro wa. Kase bwezibanga sente ye determinant okutwala omuntu awagira ekintu kati feke tuberewo nga tuli bavu nga tuli ne Bobi Wine tulaba amaanyi g'abantu gye gali bwezibanga sente ze determinant mugondi wa Santos ani de Santo abadde afuga Angola tali mukomera babadde Angola tebadde yaabwe ngaguli mensibo naye basayininga kati ono mwana asibaga katono omutunuulira inze tamali nyende ku TV ngamenti bantu tubizente inze tamale ente tano ogena abaana abo badde bamwera ko ne laptop ne sente abazadde musomesa abazadde abandaba leka mutabani wabeere nga asabiriza ekintu kusabiriza kintu kibi nnyo nodda ku TV n'osabiriza abavubuka tebaagala kukola balowooza nti President Museveni takyagaba sente ekyo njagala nkibabuulire takyagaba sente za kyeyonoonero bamubbye bamubadda CDF kati yalina sente era buli omu tugera CDF tukamugende kutude CDF bonna kati gye bali aba bayimbi emmotoka ze bavuga zaabwe oba za genosale gwe nze aba basajja tudda munaku bambulya nze bwe mbanga njogera osirika nga n'owuliriza ani alina emmotoka awo ani atabeera kapeeka gakwata ata yabiŋŋaana
nandikubye list nensula mutoye nakusatu mwana wange obanga oyugira ebimu bireke nemuka ate babuuza noyo ayogera nnyo lwaki tebamukwata gwalabe empologoma eri obwana bw'empisi nze ndi mpisi kakati aba abayimbi because they create a perception already babavuwaza bagalo bagamba kati ashbaga kato yafunayo ki bana bakusasa ezo motoka zibalina ziri kadi ziri mu ministry ya works bakuwa buwi boko mu supporting president Museveni olwaleero njagala kusasira oba bebekulu ye ebyo bibi sente ze yazigobera emyaka 3 hamaye yali mu kalulu ka 2006 mu yayononekera era bebekulu kasita yafuna sente zoyo ye bibye kadi ezimwazina naye bano bazijjayo kadi genda obuze Geoffrey ani Donald Mayinja bovuma Museveni bwoji parkingira wali ku police station eddako baveyo bamuvume balabe obabe basoso okuzifuna kwe bali abasajja kakati bafunayo bambi bano ba asibaga musajja watu abadde mu mbeera mbi alonzo okusanga president Museveni kyamaanyi nnyo president Museveni okumusesenkana asoka ku ne bwakulagira obukadde bina wali tebajja bukuwa ba state house eri abajifuka mwami Tamalengo umba so kati asibaga bajjo libeere someri aba abalowooza nti eri mbeera nnungi NRM yabalondemu fe kivula nga tubakuba waliwe yaze mbu change opposition inze mutabani wa mirundi mbu nchusa position yange me to change my position we are not editable we are proud people family ya feel so proud wezibanga sente tutujja zikwata kutujja bakuba badduke line gwanga lyabwe ntefe tuyina kubanga migugu mbu waliyo project yapye yokufuga Uganda if you are not part of that project njikuba zendi mugugu nagene makerere nensoma ndiwo kugoberera bugoberezi ono Bobi Wine mugoberera kwa manyi jadda manyi I know where is going nembo mbofe kati basi baga babanye nale mujedda simanyi batulayo sasi nesodo batula fulufiga mulabayo tabulire kufuna mbuto ne baddoko ne boogera gwe mwana wa president wali omulabyeko Natasha nga ali ku NBS defending government ya tatawo bakodo ba president bayina emirimu mu government wali wayina emirimu wali wayina omulimo nti minister nti obachi lwaki oloza bagidda wabbali they know there is a time we banatekawo obukiiko obutuufu banonyeze era tokulabanga baddodo viko be bakuba bakyaki bali banyini ensi tebavaayo towulira nkoti afande muwoze ayina omuntu gwe yakubye essasi bino ebigwagwa bino bye balonda ne babiwa emmundu nina gwe nasanga luli akalakala n'emmundu ekkuba alizibye ne mugamba human I want you to get to go mbu simanya yangamba am intelligence ne mugamba human let me tell you you are going to go away from there or I take you by force now who are you now you will know who I am nenzija yesimu yange some of us fituli mirandi we have powerful roots mbuza mirundi okunkwata you must have a clear law inkwata nina baloya basoba musanvu so I'm not intimidated fetwafe okutya ontisize ku kikusente nagenda okukula nga tata ina benzi 3 mu lujja zimeze mwami Tamalengo ebigambo ebitiisa byokozesa oli mu kutiisa butiisa gwe walera byeko nga bankwata sebo katukulinde no sigamba nti tebasobola you must have a clear law munkwatira I'm a Ugandan, this is my country never bataddemu fear ebyo byogera genda oyogere kino njagala nnyo akubira esimu ngayi wayogedde ki mugambe nnyoko bye yantumye byenva okwogera omuntu oguyeka yanfuga is my father kasita Jesse munankubira oyo yenziruka naye wali wambu omulala nalindiddeko ewamu emmere NRM giwagire njigwagire koki bano basiba ba billions zibali bampaddeko nedda bayina okudduka leka tubakube tetulina Bobi Wine bali esente zaabwe leka bakozese bashibaga tuwagala nnyo kibawunyirire nedda balamu wadde naye musobozi kabasomesa essomo ne bakola laptop ya Lenovo omwana yasoma oli ku laptop heaven yampeete 5 go walete mundu yasoka mu lutalo lweruweru akuwa kuwereki
take away your stupidity totanga mna kumbulira abo okay toyanza nnyo toyanzege tama emiliyoni program olujegere njagala okusaasira mwena abadde ne honorable Muwada Nkunyingi ali ku police Kasangati yakwatiddwa ejjo kigambibwa nti babadde ne oyo Nkunyingi Lewis bangaye bamukottero Lewis bamuta yes ngava ku program ku NBS frontline bamukwata ne ayambadde enkofira ya people power Honorable Muwada Nkunyingi twagala okumusaasira tusuubira nti ajja kuba ate nga Honorable Muwada oyo atambulizibwako ensonga y'okukulemberamu osaba ebiwandiiko bya President Museveni tebajja bimuwa tebajja tusuubira teri mulamuzi President yakamala okukyusa ye rutahabulwa tahabulwa malimu n'erinnya eryo utasibirwa oba yalirese kutukwata buli omu alyogera lulwe buli until when bwana avayo nakidifying ati bane erinnya bali alayika nayo yali kati bajja tukwata okulyogera obubi umala ogenda ku police olyogere bulungi ne ku ballot paper linaabeerako lutahabulwa anti ebigezo byali tebifaanagana na national ID. Okay, njagala okubasima mu ngeri njawulo bassebo ne banyabo abadde ku Lujjo TV program Lujegere njagala obasima mwenna otugoberera ku TV ya lutahabulwa omuntu mulala simanyi ngaalabika bita tubikoleko analysis ku nsonga eyo sigenda sukako wano mubeere bulungi bassebo ne